Bino bibadde ku kyalo Kawanda na Kyessanja oluvannyuma lwa Mukiibi Samuel w'emyaka 45 okufa kyokka abeekika oluze ne baagala okutwala omulambo oguziikibwa ku kyalo Nakasagge Nakaseke kyokka abaana wamu n'abatuuze kino ne bakiwakanya nga bagamba nti omugenzi tebayinza mukkiriza kuvaawo wano kuba nawo waliwo ekijja. Abanga tebaagala muziikawo nabali be baziikawo babakole ki babasimulewo babakole ki babatwale gye balina okukola ki okuziikibwa. Baleke abaana babaziike kitaabwe bwe baagala kitaabwe yavaawo alaami nga bagambe muziika nga waka wange. Kati omumutwala yiri eri nga ye yalaama kumuteeka wano ne muba mutegeeza ki? Atuuze bano n'abaana bategeeza nti ab'ekika bandibanga ensonga ezaagala okutwaza omugenzi aziikibwe Nakaseke zeekuusa ku kutunda ewaka. Tukulidde wano ffenna kubaku mwana mukulu ffenna tukulidde wano eri kati galena amaka eri gye bamutwala talinayo maka kati ate wava wano eri ne bamutwala eri kati babamutwala. Nga wano baaziikawo taata we okusinziira nze ku bbanga lye mulabidde n'abaana. Abaana bano tubalaga kitaabwe wabadde alimira ekifo kye byabadde akozesa ebifo bya kitammwe biibyo kati baana mmwe byammwe kuba kitammwe abadde akolera yalinayo ennimiro ze. Era maama wo yagira ki yaliyo yabikulu. Kino kiwaliza poliisi okuyitibwa okuva e Kawanda ng'ekulembeddwamu akulira ebikwekweto ku poliisi eno Steven Nyaika era wano ne batuuza olukiiko olw'amangu olwetabiddwamu abaana wamu n'ab'ekika ky'omugenzi. Mu lukiiko abaana nga bakulembeddwamu Mukiibi Wilson batadde ku nninga abakulu b'ekika okubalaga omugabo gwa kitaabwe. Tuwandyagadde osooka otulaga ekifo kyaffe we tuwummuza taata waffe eri tumuziike nga tumanyi tumuziise waffe then bwe kinaaba kyetaagisa tufune engeri gye mutuwandiikira obwannannyini obwaffe naye nga tumanyi nti ekasanga gye tumulese waffe era gye tugenda okwegazaanyiza. Basazeewo okuleka omulambo mu ddiiro ne bagenda ne balambuza ekibanja kya yiika 2 kwe babasalidde yiika emu era ne bawandiika endagaano singa kwatadde omukono ebakakasa nti be bannannyini ettaka. Senga tusonyiwe mu byonna ne tweyanzizanya. N'ekirala kye nkuutira baganda bange senga atuwadde ekintu si kyakutunda. Eyo y'endowooza y'olwaleero gye tulina. Naye senga atuwadde ekintu n'omutima kitubeere nga buli omu mbega ku munne. Oluvannyuma kisaliddwawo nti omugenzi agenda kutwalibwa Nakaseke gy'abaaziikibwa kyokka kino kijja abatuuze mu mbeera ne baagala okuwamba keesi nga bagamba banti be basonze n'emmere ey'omulumbe. Wano poliisi amagye wamu n'aba LDU balabiddwako nga bayisaamu embooko kubamu ku babadde bakola effujjo mu mulumbe. Kyokka wanira abatuuze tebaganyizza bamulekwa kugenda kuziika era ne maama w'omugenzi Nabbanja Jacinta aganiddwa okulinnya emmotoka okubadde omulambo. Basazeewo okukola effujjo ne bakkakkana ku bitooke ne babitematema ne babisuula mu ntaana era nga seminti n'amabaati wamu n'obutimba babikakkanyeko ne babizingazinga nga babisuula mu ntaana. Robert Musanje, yakusakidde eggulire lino ku Akili TV.